abantu ba Uganda bonna we muli Christmas ebeere nnungi. Abali malwaliro tubasaasidde naye tusaba nti Katonda abakume muyitemu mu nnaku ezo. Nsaba nti tutambule tetuvuga speed nnyo, tetulya nnyo, tetunywa nnyo nakulya nnyo naye nga tukwate mpolampola Katonda tuyise mu mwaka tulabagana omwaka ogujja. Banange bana Uganda tuli kumpi okubeera ngu tujaguza amazaalibwa ga Kristu aga Christmas n'okutuuka ku mwaka omupya. Njagaliza abana Uganda Christmas enungi ate n'okusaba Mukama atuwe emikisa n'amaanyi okuyingira mwaka mupya. Ate twagala nti abana Uganda batandike omwaka omupya bamalirivu okukola nnyo okulaba nti tufuna sente mu maka gaffe ate tukole nnyo tulabe tulina n'emmere emala. Mbagaliza nnyo amazaalibwa amalungi ennyo agalimu eddembe, naye mubeere nga mumanyi nti bw'onaaba ojaguza jjukira nti January ajja ate mu January abaana baddayo ku ssomero. N'olwekyo munnange jaguza naye ng'olina kyolese ng'oterese okulaba nti omwana wo abaana baffe ba Uganda baddayo wa ku ssomero. Tosanyuka nnyo ekiyitiridde naye kiba kirungi kubeera n'eddembe mu mwoyo no mu bibiri ne banno. Kuuma eddembe n'olya kuuma eddembe, ffenna tubeere mu ddembe. I want to wish everybody a safe journey home, but also be careful. Like I have said earlier on, take care that your drivers don't overspeed, and take care that you don't overpark. Don't be in a hurry. Just drive with the normal speed and you will reach home. Now for everybody, please spend carefully. I've just talked about food security. Spend knowing that next year there has to be life. Next year is another year, but there has to be education, there has to be medical care, there has to be feeding and all this. So please spend carefully. Tugenda kusanyuka, tugenda kubeera n'amaka gaffe. Njala baagaliza Ssekukkulu ennungi n'omwaka omupya omujja. Mukama abawe nnyo omukisa. Abasajja temukuba abakazi. Mubeere mu ssanyu lyammwe, mweyagale naye nga temulwanagana. Waleme okubeerayo okwawukana mu nnaku zino, waleme okubeerayo okubagana embooko, abanywa omwenge, temunywa ne muvuga amamotoka. Tetwagala tokkaba mu biseera bino.